Ebikolwa omuli okutulugunyizibwa ab'ebyokwerinda obutasasulwa n'obutaweebwa kontrakti by'ebimu ku binyigiriza bannamawulire mu Uganda. Bino olwaleero abakulu b'amadiini beegasse ku bannamawulire ne bakangula ku ddoboozi eri ababikola okubikomya. Bano bagamba nti bannannyini mikutu basaanye okukitegeera nti be bakozesa nabo bantu abalina obuvunaanyizibwa ng'abalala ate ne ssemateeka akirambika bulungi nti buli mukozi alina okusasulwa nga bwe bakkaanya n'amukozesa. Ekigambo ekyo kikyamu ddala ku buli mukozi yenna naye ng'ate mu butuufu. Eri bannamawulire ekyo kinene nnyo ddala. Omwana omusanga aludde mawulire myaka etaano, myaka kumi yasoma alina diguli, naye nga tayina kyatuuseeko ng'ate tayina kyalengera. Naye nga buli walowooza okugamba nti kanviire TV eno oba radio eno, alaba nga waliwo essuubi, oluusi nabo bamuteekamu essuubi, kwega n'abeera awo n'abeera awo. Bw'obeera ng'olina TV, radio oba platform yonna ya mawulire. Oyina abantu b'okozesa basasule sente zogamugambo muwa zimuwe. Sheikh Imran Sali n'omusumba Frank Butayi bagambye nti kyennyamiza ng'abakozesa ensangi zino bali azaamaanya abakozi baabwe so nga be bandibadde ekyokulabirako eri emiti emito. Tusasulwa namawulire entuuyo zaabwe nga tezinnakala ng'eddiini bwetugamba, kubanga ddala wetu bwetugamba nti omukozi muwe omusaala gwe ng'entuuyo tezinnakala. Tekyate kitegeeza nti buli mukozi atuuyana, ekitegeeza nti effort gy'ataddemu mu kukola omulimu ogwo w'amaliririza bw'ati muwe omusaala gwe. Basajja ba Katonda nga basinziira ku kitebe kya bannamawulire Kawempe ku kujaguza olunaku lwabwe olubaawo buli mwaka ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokutaano era bambalidde ebitongole ebikuuma ddembe olw'okukwata ekyokwetonda ng'akalombolombo buli lwe batulugunya bannamawulire. Tugisaba ku lwa bannamawulire nti eteekewo okwekkuba eddala etali akwetondanga nga waliwo ensobi ekoleddwa. Tulabyeko abakoseddwa mu ngeri ez'enjawulo. Ekyamazima kiri nti omuntu bw'aba akola omulimu gwe kirungi n'aweebwa eddembe erikukola. Oli bw'agamba sirika nga walaba wawulira abatala akumalako eddembe eryo, kyevulaba ebikolwa by'abatume baakiteeka ne mu bitabo bya Bayibuli, lwaki tubalabireko. Akulira akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku nsonga z'abamawulire era nga ye mubaka omukyala owa disitulikiti y'Empigi, Teddy Nambooze, agumizza bannamawulire nga bwe bali abamalirivu okukola ku nsonga zaabwe okutuusa nga ziteredde, wabula nabo oluusi babayiwayo olw'abamu okulya ebigambo byabwe. Bw'atyo wamu ne pulezidenti w'ekibiina ekigatta bannamawulire ekya Uganda Journalists Association, Mathias Lukundo, bongedde okuttaanya. Bwe tweruma tetugenda kuteekawo mbeera kunyigiriza batuyisaamu maaso batatusasula n'abatulengezza n'akuwa omulimu n'atakuwa contract oba appointment n'okola naye n'olimu okwegatta ne munno bwe munyigirizibwa ate n'olowooza nti gwe ng'omu ogenda kusucceeding alone. Mwe bakimanyiko obulungi nti bannamawulire baakubibwa nga bagenda okavalinga Kyagulanyi Robert e Kololo. Abali mu nsonga ezo mubamanyi ba Joseph Sabiti era nga bamawulire batutumufu mu ggwanga era ne batulaga titugenda okulwanira eddembe lyaffe ffenna wamu kitole. Bwe twogerera kati omusango bagutaddeyo bagenda kugusala, naye nga be twasigaza ku bantu 17 twasigaza abantu babiri, Timothy Mulungi ne Ssekanjako. Ekyo kituwulire ekifaananyi kya bannamawulire be mwagala tulwanirire, bitwagala tukwatirwamu tulwanirire nti oluusi si balambulufu eri ekibiina n'ebitongole byagala okubayamba. Bannamawulire era basabiddwa obuteekubira mu mpeereza yaabwe n'okuba abeesigwa olwo lwe bajja okusiimibwa n'abantu okwongera okubeenyumirizaamu. Paul Mugaba yabadde ku Radio Delta TV Amasukkulumu.